Andaba nkwaniriza nate ku Prosicheswa Gospel Show YouTube channel. Webali kubanga olaba, webali kubanga ogoberera. Wewao tutemuka akaseera etwayagala mu male okwekenneenya obulungi essomero lye tulinayo ate tugenda kubanga tukomawo n'omutume mu ssomo eddala. Naye nga tetunnaba kukomawo, mbadde ne Muzeyi Kinvinvi bannanga bagoberera program ya Feyo ku Radio Simba buli lwa Sunday kuva ku ssaawa emu okutuuka ku ssaawa ssatu kumakya eya Sunday Gospel Show. Omuli akanyomero ka wadoti engulu twatambula nnyo ne Muzeyi Kinvinvi oyo era bangi abalina obuzibu abawa amagezi n'abalala mukyamunoonya okubayambako, abafunye okweralikirira ebizibu ebyenjawulo, abafunye depression n'ebirala ebiringa ebyo. Bwe twamaliriza okwogera naye nakusuubiza ne nkugamba nti era nja kudda nkulage nti ekintu ky'okweralikirira nagamba bantera kugamba mu programu yaffe nti ebintu byonna bye tulaba ku maaso g'ensi leero siffe tuba tusoose, tewali kintu kyonna kiriwo nga gwe mulundi gwakyo okubeerawo. Era byonna ebitubaako tuddayo mu byawandiikibwa ne tugamba naye abatusooka bino byababaako baabiyitamu batya, basobola batya okubivuunuka. Embeera nnyingi bw'ogenda mu byanfuna ennaku zino abantu byebisinza okubakuba bizinesi yo, ate emisolo gigiyitiridde, ate banka ekutwala, oba omuliro gujyokeza n'ebiringa ebyo. Bwe tutunuulira ebyo tulina Yobu gwe tulabirako. Yobu yali omusajja omugagga, ebyawandiikibwa bimwogerwako, yalina ebintu bingi nnyo, yalina ente, yalina eŋŋamira, yalina abakozi abapakasi abenkana wana, yalina abaana ng'ovudde ne ku bintu byokka. Byonna byonna ne bisaanawo ne bituuka n'okukwata ku baana, ne basaanawo ne bituuka n'okukwata ku bulamu bwe nga ye. Naye Yobu teyeegaana Katonda. Weewaawo alina ebigambo byayogeranga ng'owulira alinga aweddemu amaanyi, era bakwano be ne bamugumyanga n'atandika n'okugamba era kati ntegedde waliwo essuubi, omuti bwe gutemebwa guliroka, naye omuntu bw'afa agwerawo ddala, kuba mu biseera ebyo tewaliwo ssuubi lya kuzuukira. Naye ffe lye tulina leero kati tetukyayinza kwogera nga Yobu. Naye njagala kukulaga nti oluvannyuma lwa byonna Katonda yaddizaawo Yobu. Bayibuli egamba nti ebikubisaamu n'ebyo bye yalina. Yobu n'azaala abaana abawala abali abalungi ab'oluvannyuma ne basinga n'abaasooka, be bali abaana abalungi mu nsi yonna, ebasinga obulungi mu nsi gye yalimu mu biro ebyo. Ate bwe tutunuulira ekyokufa, tujjukira Dawudi Kabaka bwe yakungubagira ennyo omwana we yali afudde. Yali omwana akyali mulwadde, Dawudi nga talya, ayambala bibukutu, yesiige vvu, nga kugafuuse ekitategerekeke kitagasa, nga n'abambo wana bakumi be bamudduka buddusi. Naye omwana bwe yafa yaddamu amaanyi neyeegumya n'agamba nti kati sikyalina kyenziza, takyayinza kudda gye ndi okuggyako nze okudda gy'ali. Ekyo kyokka ekigambo ekyagumya Dawudi ne kimusiba ekimyu kwe kukkiriza, era kiri Muzeyi Kinvinvi kye yatugambye nti embeera bwe jja gikkirize, yakkiriza nti ono omwana agenze tagenda kudda, ne bwe naaba nfunye nja kufuna balala. Era eyaddawo omulaba ye mwana we, yali successful gwe yayagala ennyo, eyatwala n'entebe ey'obwakabaka ng'oli agenze. Naye kyava mu kukkiriza nti oyo sikyalina kyensobola kukyusa. Ebyo byonna bwe tubitunuulira bizze bibeera ku bantu ab'enjawulo naye babivuunuka. Ne tutuuka ku kuyigiriza. Yesu yali ayigiriza ku kweraliikirira, yayigiriza atya? Mu Matayo yayigiriza ng'alabula ku ky'okweraliikirira. Matayo yasinzira mu ssuula ya 6 25. Naye bwe nzize nnyongera okukola sitade eno, nsanze nga Luka ye yasinga okumpandiikira obulungi kye njagala okuggyayo leero, era ensonga emu yakweraliikirira. Naye mu Luka ntandikidde ku ssuula ya 12 olunyiriri nvudde ku 22, nja kusoma ennyiriri ziweraweerako okuggyayo emboozi nga bwe yali. Nga bagamba nti Yesu n'agamba abayigirizwa be nti, "N'olwekyo mbagamba nti temweraliikiriranga bya bulamu byammwe oba emmere gye munaalya oba engoye ez'okwambala, kubanga omwoyo gusingira wala emmere n'omubiri gusinga ebyambalo. Mulowooze ku zinnamuŋŋoona, ezo nnyonyi tezisiga so tezikungula, era teziyina na mawanika mwe zitereka mmere yaazo, naye Katonda aziriisa. Naye mmwe muli ba muwendo nnyo okukira ennyonyi ezo. Ani ku mmwe," olwo lunyiriri lw'ensinga okwagala, "ani ku mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okwongera obulamu bwe akatundu n'akamu? Obanga temusobola kukola kantu katono ng'ako, kale kikugasa ki okweraliikirira ebintu ebirala? Mutunuulira amalanga bwe gakula, tegategana yadde okulanga ewuzize engoye. Naye mbategeeza nti ne Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyagenkana mu kwambala." Lwaki yajjayo Sulemaani? Jagadde kulaga Kabaka Sulemaani yasajja yali asinga okubeera omugagga, yali asinga obugezi. Ebyafaayo bimwogerako nti ku nsi tekuli yali mugezi nga Kabaka Sulemaani, ate tekuddangako mugezi bukyanga agenda. Mu bitiibwa byonna bye yalina, bakugamba ebimuli ku ttale byambala n'ebimusinga teyabyenkanako. Naye bibeerawo ku makya
nebikala kaungezi nebisulibwa muchoto kati akugereza kubimuli ntolabe bimuli ebitaina mugase bitazibya lunaku katonda abirabirira nabyambaza olaba ennyonyezo okutale zitasiga tezikabanga konjala ya decheya naye ategwa omuntu katonda go yatonda mukifana nche naganti oli munyenye yalisolie obono bwe buvumu bwatuwa nagama nti byonna ebitwera likiriza ebyo yabimanya yakole enteekateeka nga tanaba kutonda muntu ntero bagamba nti katonda yatwetegekera nga tanatandika mulimu gwa kutonda era bwe yatwetegekera mujogere ennaku zino ngamba tuli ba planned kids planned kid agenda okutuuka ng'enteekateeka yakolebwa dda kati byonna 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 ebituyaayanya leero kyova olaba okuyaaya n'okungi kwe kubasudde ne mubafere mufere natandika okulimba katonda agamba bw'omuteera wano naye ajja kuteera wali babazizza mu kano kafuna kali tekafuna katonda bw'omuzimbira ennyumba naye ajja kuzimbira iye kale sooka omukolere kino naye akukolere kiri bwe osanga ng'omutima gwo mukakkamu nga mumativu omuntu tayinza kugetaageta mbeera efaanana bwetu kyovaola be basinza okugeta bali ey'omusima nti webasa wano otulinda mukama kale bw'alijja anga ennaku musanvu mbeere wano nga mulindirira nga sikomba kukakulya ebyo byonna biva mu kuba nti wamera obweraliikirivu obutannaba kukula bukuzi era bw'obugayalirira bujja kuva ojja nakutabuka omuntu we mulokole kankubuulire kuba mmwe musinga bikola kyenva njuliriza nti mulokole abandaba bantikiriza ez'enjawulo naye kyenvudde njogera ekyo mmwe be basinze okudyekadyeka kati tujja kusanga tokyalya webaka mu nsonda ya kanisa simanyi wagenze ku lusozi onoonya mukama kubanga tewalina bumativu nakukkiriza mu ggwe singa wali okke olina obumativu ng'ogendedde kukyawandiikibwa kino ekikulaga nti katonda yakweteekerateekera nebyoyagala abirina ate era agamba nti lwaki musooka okunoonya ebyo ebitaliimu munoonye obwakabaka bwa katonda n'obutuukirivu bwe n'ebirala biryoke bibongerweko bwe tunaamatira mitima gyaffe teri kijja kutweraliikiriza okuviibwako omuntu kiruma era siyinza kitwala ng'ekintu kya bulijjo enange wano bbanga sidde nenyo nafiirwako brother wange na ewe yantukaoko ne nga naye era kano ssebo kalinawe kantuuse naye era obulamu bukomawo ne butambula kati ekintu ky'okufiirwa omuntu sikitwala solaitiri yadde twogera nitugamba nti tuli mulaba okuzuukira gyekuli kasita tujja kuddamu tusinkane bituufu sikusaakaanya tujja mulaba naye okukuvaako wano ku maaso kirina we kituuka ne kiruma kibeera kinene naye takyadda kkiriza bwebeera ye ebifudde nebigenda tebino ebyokunsi byo bidda ebyempewo bwe bifuuwa ng'ebizza eno ate n'omuyaga bwe gunaava eno gunaabikomyawo ebyo tebikweraliikiriza focus ku kigambo kya katonda kubanga ye yatweteekerateekera byonna bye tuyaayanira ebitulumya emitwe oba obuliddwa mwana omwana asobola okukubula n'abazaayira ku myaka 9 twabalaba ate saagala nkugumye nnyo ku ekyo nti buli kyoyayaniro jja kkifuna nja kuzzayo mu Baebbulaniya Pawulo bwe yali ayigiriza n'agamba nti bajjajjaffe yajuliza ba Ibulayimu n'abalala n'agamba nti ebisuubizo byonna baafa babirengerako bulengezi baabirengera nga ddala bijja kutuukirira naye tebaabikwatako katolowooza nti gwe buli ky'osomako wano gw'oteekwa okukifuna eriyo by'otajja kufuna era oveewo ogende nga tobifunye naye who cares si musango by'otafunye matira n'ekyo ky'ofunye abalina ebingi balina ennyo gye babitwala kati mukwano gwanga ndaba beera mukakkamu kkiririza Katonda era omwesige mu kintu kyonna ekyo kyasinga okutwetaaza teweeraliikirira kyakulya kyakunywa kyakwambala teweeraliikirira fiizi z'abaana yagamba abaana baffe banaayigirizibwanga mukama teweeraliikirira nsonga yonna bwesige kyatwagaza kyekigambo kye njagadde okukulekera ku mulundi guno tunaddamu nate akadde konna mwebale kundaba muli bamu.